is a duly nominated candidate. Emivuyo mu byokulonda gyezejeyokera mu lwo bw'enjawulo. Maneja akasembayo gyabadde mu kujuzefu kya Central District Kedia. Okwabirako n'omukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni Babulwa. Okuwanika ebbaluwa nga yeemulugunya engeri kwatambulamu. Bano munabyanjigiza mu ntadoro Rogers. Wasabidde abakulu b'amasomero okuwa omukisa abayizi okwerondera abakulembeze be baagala. Mu kifo ky'okubalondera awe basuubira nti be batuufu. Nga kyo kisiga ekifaananyi eky'okwetengera kw'abayizi nga bakuze. Omusitulamu ndowooza. Okulowooza. Self esteem obuvumu. Yaguma. Abeera confident nga muvumu mu byakola. N'okuyiiya obuyiiya bumweyongeza okulowooza endowooza yeeyongerako egazi ya ku ndowooza ye. Ebyo ba mubaana abo oba ng'omuwali ayimirire ayogere abantu nga n'omuntu omukulu bamuwa bakyamaanya b'ebitundu bangi babagamba okwogerayo munna naye nga tasobola kuyimirira. Mundana agamba nti singa abaana beera bazimbiddwa bulungi okuva wansi Uganda yakwera n'abakulembeze abalungi. Azimbibwe okuva ku mitendere gya wansi obubi obuvunaanyizibwa nga bubateekebwamu. Okuva ku mitendera gino egya wansi kituuke nti watuuka mu bitundu gye tuwangaalira ye muntu omusobozi era omuvumu eyeewaddeyo okukulembera abantu kuba aze azimbibwa. Si bino byatuguddeko bugwi. Tovola bano batuuka mu bukulembeze babawa ebintu eby'okutwala mu bantu be bakiikirira ne babibuzaabuza naye babasomesa kwosa n'abazadde basibe gavumenti etandika okuvujira okulonda kw'amasomero olwo basobole okufuna abakulembeze abataliimu bulyake wamu n'obulabbayi kubanga omwana wange gweyayigezako okwogera mu kibiina kyakusatu naye yalinganga omuntu omukulu kuba yatuuka n'aŋŋamba nti maama tulina okukubisa ebipande abeesimbyewo ddala ddala ng'olina okumuteeka mu ssente abaana anaavaayo n'ayogera mu baana banne ng'owulira olulimi gwakozesa olwo abantu bayivu nnyo. In the leadership we have right now, at one point there were prefects to fix their respective schools. Others were really present. That's why we are able to have competent leaders today. Baba na balondeddwa bakubye ebirayiro. Era ne basuubiza okukolera bannaabwe eby'enjawulo. Bino byonna babyogedde ku mukolo nga bayizi bakuba ebirayiro eby'okukyusa obukulembeze. Ngenda kuba nnyo okulaba nti boogera oluzungu bonna nga bagenda nga bajja kusomera oba nga baddayo rules and regulations. So help me God.